Weewaawo emboozi eno yo yannaku ku luguudo oluva e Matugga okudda e Kapeeka wabaddewo akabenje emmotoka ekika kya Tata etomereganye ne pikipiki okukakana nga omusajja omu mulinnye n'emwabya omutwe. Abatuuze bavudde mu mbeera ne batandika okwekalakaasa ne bassa amayinja mu kkubo nga balaga obutali bumativu olwa poliisi okulwawo okutuuka mu kifo kino. Batubuulidde nti embeera eno evudde ku nguudo embi. Entambula esanyaladde okumala essaawa nnamba enkya ya leero ku luguudo oluva e Matugga okudda e Kapeeka, mmotoka bw'erinnya omusajja omutwe gwonna n'egwabya. Motoka kika kya Tata namba UBG 789K ne booda namba UES 386A ne namba UDX 776K ze zitomereganye okukkakkana nga booda eweddewo. Abeerabiddeko n'agaabwe bagambye nti obuzibu buli ku nguudo mbi ne boogera bwe gubadde. Nsolo njigo lulinga olugenda mu mochari bannaye tukoye ekimala joni nti muzeeyi taluyita nasobola otukolera enguudo zaffe enguudo tukoye tula twetamiddwa. Kino kireetedde abatuuze okuva mu mbeera ne bassa amayinja mu kkubo nga beemulugunya lwaki poliisi eruddewo okujja. Poliisi bagikubidde essimu naye wedde eri eyo saawa nnamba kumpi saawa nga 4 eri eyo abantu bali wano beekalakaasa bateesa amayinja mu kkubo kati tubitegeera abantu beekalakaasa bakubagana. Nnannyanzi abadde mu mmotoka erinnya eyafudde aliko byayogedde byalabye. Kugundi kunasala ekinnya olusaze ekinnya neyeto kati oli ayise mu kinnya mwennyini oluvudde ababoda mukitegeera tosobola kuvuga bulungi n'okukabwoti ate n'ovaayo mu kinnya straight of course olina okyamamu kati olukyamye mu bwati n'atomera ku mupiira gw'owa boda abadde akulembedde owa boda n'alemererwa okukola okusiba bulungi piki n'agwa kati oluguudo abadde aweese basaabaze abo babiri bambi ow'emabega n'agwira ddala mupiira gwa mmotoka ogusembayo. Sebuliba Julius onasabye abakulembeze bonna abagenda okulondebwa ku mulundi guno essira baliteeke ennyo ku kukola enguudo. Kyanaku nnyo eri abaana baffe abafa buli lutya ku kkubo lino naye nze no nandisabye abakulembeze kugenda okulonda ku luno mufeeyo nnyo ekkubo lino mulisoosowaze nnyo kubanga abaana baffe bangi abafa. Buli wiiki ekkubo lino kugwako accident oluguudo luno oluva e Matugga okudda e Ssemuto lufiiriddeko nnyo abaana bannanga ababaka baffe tugenda okulonda ku luno tusaba ensonga y'ekkubo lino ery'e Ssemuto okuva e Matugga. Oluvannyuma poliisi okuva e Matugga ezze n'etwala omulambo mu ggwanika ly'e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Byawandulu Boni, Salt TV, Omunnyo.